Nchuka chuka kusoloti media mwazi tegede. Mama kabila akalimu mie. Gwejuki la kusemba yoko mwola bayodi. Hmm? Esala yomu somba yatandi kila kubakosi. Baba gube! Kuba sitamu kufuma abantu! Bofe! Chechibula yo. Abula mukama yanukule sala. Gwa musimbi omuyitirivu gwe mpulira mu abantu nti ali eni sikini ya babaka iPhone mwabika kasakuva wani kati mmoja justifying nti ali eni sikini mubi era ne bakomplain nti mubalirira ate banda imulekera okutuswaza obwenkani dawo oli bwaba yagenda mu koti febaronya tetunagamba ko ndi omusango tetugusobola. Chitegere kese bulungi aleto obujulizi ngali enisikini ya mubake simu omuntu atanachalira na ali enisikini mukomera kukakasa mazima dalanti ya iPhone okomba setting otya complain nanti speedinga mukozesa nene bantu mwe speedinga nene yo omwana wabindi tava mukomera ne mulioka mumukubye ebivvulo kutuuka okwabika emimiro mwagala kumusubula laisi. Complain nanti muba wadde sente ate tusindise baalo yakati baalo yabagenze mu koti kuwoza aki matnange supidi je mukoze sanzu mayimba manyi muli bo opportunistic sti mbamayi aliye nisikini te mwamwagala de wanu mwamwagala de temubanga muli mu business kusubula mwana laisi kubanga muja justifying nanti yabbe simu. Bwe mubate mukijustifyinga lwaki musasula complainant. So ketu simbe wakati yao. Munyinyonyole. Omanyono December mwetegese obuvulu mu kyalo. Mwagala kumuyimbisiza bwerere nti mwamujja mukomera. Atanda bagamba nti yabbe simu lwaki modduka okusasula ba complainant. Gwota nayogerako na yeruzira. Dakika yemu nsindise baaloya. Dakika bbiri ba complainant tuba wadde sente bweziti. Panange. Mubarakachi, umwana wabendi mwagala kumukubya bikali, ngati mumusasura asasura banja. Asasura banja. Bwimuza tutade mumu simbi yoguto komoka, guto komoka mba manyi. Bwachite muinvolving aba manager bali yeni skin. Ne management ye, ne family ye. Mba manyi. Ali yeni skin tanda confessing. Ne ruzidate muna agenda yo. Ne complainant mwamu jie muda, mwagala kumuteka munda ganochi. Bantu mwe aliye nisikini ya ina manager. Wachi kostizo na teziva jali. Mumu itamu hafu. Waliwe chita tegereke kawano. Baru ya temutu fula barubo gwe. I didn't wear this coat. Kumfula warubo gwe mosango guno. Bantu wange katusoke tulepuke muko supidi nene. Supidi nene eno. Katusoke tuwe tegereze. Chechiri ye mabega wa supidi eno. Ayagalo gende wero kweta balira. Kweko lila kunsimbi. Emirimu jiri kubisawe bya nyonyi. Bebantu betu tuwale wero. Viza muzida bazii kamo bonje. Tueta gaba na bobu wala na bobu lenzi. Kufaku miaka abili mugu mpake miaka satu mukaga. Mukolanga bakirina milioni mune chitundu. Baweita neba waitress milioni bili ngomu sala. Iba na basindi ke migugu kuchisawe. Aba na bobu lenzi. Muchinana mwetagibwa Dubai kata kuweiti. Kola kubisawe muna kuzine nkuru. Contract za miaka ebiri bantu bange bakusuza bakulisa. Ne transport ya kutwala kumulimu atera nga bakujanja. Bakunoti musanvu mukaganya. Kumina musanvu. Ana mutana abiri musanvu. Oba. Noti musanvu nya noti. Nkaga musanvu. Abiri mukaga chinana munya. Kubotu sanga. Tugende tukutwale ebweru. Genfu na gala ganti Olivia Rutaya. Ye gali demotoye busabala kubichi ya Bobi Wine. Na kubo omulango kumalisawa namba. Nga bwalangira Bobi Wine okubakozesa. Mwera kino kisannyalaze emirimu n'abantu okukungana. Mburobongo ya yamukakanyiza. Bayise rubongo ya jabadde yonna nadduka najja yayogedde n'Olivia Rutaya okugula otoyo kufuluma. Mbona asisinkanye Bobi Wine abulakitire era n'amulangira lwatu. Nti gwe watusibisa ebbanga lyonna lye tubadde mu kkomera. Businesses za fenezifa. Gwoli ku beach oli mukwenjoyinga na mukyala wo. Bw'otunuulira One Love Beach busabala bwe twagireka n'olwaleero bweri. Toyinza kutugamba nti wali obaddeko mu struggle. Tulowooza tulwana ffenna mbadde nkusuubira na kusanga mu nsiko. Sebo gwoli ku beach mulina mukyala wo mwenjoyinga bulamu. Wabaddewo vaawo mpitewo.
Ero kukakanyo mchalo oyo rubongo ya yamazo kujja ne bogero olulimi lweka. Mwemiri mujisa nyarade. Emiri mujisa nyarade. Omwana na mugamba nje no one love beach busabala. Bwe twayingira struggle we batusabira no olwalero bweri olimu struggle ki. Beach nje twayingira struggle ngeri eri valued million bisatu olwalero ni mu billion bitano. Buli kimu okuva ku ntebe kyakyuka kya bei. Buli kimu ne matiri yoye kali mu one love beach mwa mujja bweru. Tuli mu struggle fi businesses za fezafa mweza mwezitambula. Bibi badde busabala. Era Olivia Rutaya. Simanyiwe bakukakanyiza. Ngosanzo omukulu wa bulakitire. Ku beach nga enjo inga bulamunga banno. Na abantu aba bamufirira bali luzira. Mujia Olivia Rutaya. Struggle abadde amanyinti omukulu ajja kumusanga mu nsiko. Naye ate bwamuguddeko ku beach gy'abadde asuubira nti yasaana odda. Nga beach eri matabata. Buta. Muno omukulu yagula eriyo n'abaali bamuliraanye. Olivia Rutaya naga nti ono talabika kuba mu struggle. Eno business tena bikanga kukubera ko mu lutalo lwonna okuleka emirembe n'okulaakulana. Sebo n'amugamba nti sebo watukozesanga capital gw'okufuna watukozesa gw'okwegaggawaza singa si bwe kiri lwaki wano waliwo nkulaakulana eno business gy'oliko yali ebaddeko mu lutalo ng'ezaffe bwe ziri. Wano walaga nti omuntu waawo tafuna tayingiza takola. Mbuye abadde asuubira kusanga malwaliro butusaabala na masomero. Gasomesa bantu. Na yate mwasanze ebu sabaranga. Engeri omukulu jali ya musente no kwe ya gara na gamba batu sibira mwereri. Era inaguwa yongede na ina gamba yejusa. Okumale banga lio na mukomera no kufiru emiri moje. Kala Olivia Rutaya te wejusa nyo. Nze mikisejo kutuwa abantu kucheyo stafeva ya jimpa. Nangu kutuwa kucheyo gende weyolele kunsimbi. Bantu banga ina passport ye miaka 2 mugumu taka ku miaka 3 mukaga tweta gaba wala nabalenzi kola ku bisayi byennyonyi muganga mugwanga lya kata Dubai ne Kuwait tweta gaba kirina sale milioni 1 kitundu tweta gaba waitress ne ba waiter milioni 2 abasindike migugu ku kisawa abana abo bulenzi nabo wala milioni 1 kitundu bakusuza bakulisa bakujanjaba atenga sente zoteekamu nga visa ekulimu ngalo tunonye ko kunoti musanvu mukaga nya 10 na musanvu ana mutana 2 musanvu oba noti musanvu nya noti kaga musanvu 2 mukaga kinana munya ugenda kubo tufuna butereve jangu tukole interview tugende tugeze semikisa jaffe.